Kwe ano lukuiro tuina tsaluni wetuze wa chali wa fe. Yatu ise, yatu tumidomu waka nagamba banange. Abana ubaji na fe bakoleko na fe. Tuine nsonga za fe tuagalo kuwabula abazungu. Na fe netugamba feba ni abagane ino TV ya mwe katuje tukolechi. Katuje tujikonkone. Unakurale tugenda kolera wano. Era tuine chibuzo cha fe changunyo. Tuagala tubuze ku Arsenal, Man City, Man U, Chelsea, oba Liverpool. Kwezo timu gwe timu chijola beinzo kuwange gendo kuwangule chikopo cha Carabao Cup. Oksinzira. Ndi msaja wasen. Nenge jemanyi mku sports. Ndaba anga fika tuine betu kwa atagani dewa lala. Tuine bikopo betu wagala katika Champions League, Premier League, betu Rwanda. Nenze mkulaba ukuwange. Chelsea ono ne squad depth ye. Aina muko kubusobuzo butu wala kakopa ako. Rensonga. Amanya ina gate kao. Okusobola okusooka okusanyusa abagagga nti nina kye ntwala. Kubanga eno yetajja asobola yo. Kutwaliza wamu Man City sigiraba yo. Arsenal betaddeko nnyo olutalo lwatasobola nga bwe tubamanyi bulijjo baluubirira nnyo ebinene ne bambi ate tebasobola. Naye nga nze gamba Arsenal yinza katwala. Yinza katwala. Kati abawagizi ba United kyenjalo bagamba babeeremu n'essuubi. Kuba kumpi buligi bwonna obuli e Bungereza. Tuina mwe bikopo nga vina na akasemba yo kano ka community shield era na koka fe era babereyo nga bamanyi season inge wedde era na kako na ko tuketa agasi Carabao si Premier League UEFA Europa era obona kati koza wase no bankwate bulungi